Olunaku olwaleero lwe twawula abalenzi ku basajja, David Lutalo eyatandika n'oluyimba olwakapaapaala ayambalagana butereevu n'omukulu amanyikiddwa nga Lodeni Wai Kabako magye ga ku ttaka. Kati tusimbudde wano w'oba osinziira okugaba obubonero, tutandikidde ku nteekateeka ebivvulu bino gye biteekeddwateekeddwamu. David Lutalo ali ku Serena Hotel ate Lodeni Wai Kabako ye ali ku kalenda e Makindye. Gwe munywanyi atannaba kusetula kigere ky'okuva ewaka, ngenda kusaba osooke weetegereze vidiyo zombi zino ze nkuteereddeyo, weetegereze okusinziira ebivvulu bino gye biyindamu olondeko wa w'oba ogenda. Abeesunga kutuula mu VIP eya Daudi Lutalo ku Serena Hotel bweti bweteekeddwateekeddwa, weewaawo nammwe abagenda mu VIP ya kalenda obutebe bwammwe bwe buti we buteekeddwateekeddwa. Bwe tudda ku bya siteegi n'amataala, siteegi ya Daudi Lutalo kosa n'amataala bwe biti we byayoyoteddwa. Ate ku saidi ya Lodeni Wai Kabako, saawundi erinja Sabigwe yafubutuse mu bitundutundu by'e Buddu mu Masaka, bweti nayo bwe yafaananye olunaku lwaleero. Mutayi yenze omwana soda, byonna byonna ebigendo genda maaso ku Serena Hotel ewa Daudi Lutalo bepone wa Lodeni Wai Kabako ku kalenda e Makindye. Tugenda kuba tubikutuusaako bulambirira ku mikutu gyaffe gino egy'enjawulo okuli ogw'omukunja atasera kosa ne Expo TV. Gwe wattu ayagala okutambula n'okumanya, subscribing ka video bw'okawa kasukumire okawene munywanyiwo Namugereka Dunda agira abatukuumira ku lwa Katonda ne si ya tu Uganda. Kano kayimbire mwagalwa kino nange kimbuza buli lunaku kyene unya buli lunaku nagumeranga muto munyuku wagumamirira kokutunyo nabakuba mukono bakutumako nesita nababatema maso nabimalayo byendaba kati manya tova nga wendi kuba buli kimu nina obunafu muli munzeera buli wamu kewanteekamu keekaki nga bali ne bwe bambuuza sinyega ate oba ne bwabani kagabe manyi okwagalanga tomusayi gwange ogwo gwe musango gwange buli atemye omugongo gwange Katonda mukuteredde bamekesa obugumba bonnaaniktalomulabemuweyo agayisa mu nsonda zonna baponye ekyenyi kyange ekinyiga ndi bantegeeza mundi muganda waabwe abaagala kuba gattiba lyange baliise lumonde waabwe bafudde mukalo gwange ge n'obugumba basonjole ninga biwula gyaffene bansokodde bawomerwe mungu bano bw'otaabawe
Mame que se enjara za fengu kere Bawe mere babwe kere Paliene vikere basindise Abana mamake bebezi Kapute babungote Zembe ya kalenga bebase Kapute babungote Uliruna kuwa we mere Kapute Katonda wange Ne ya kalenga bebase Okwagala ngato musayi kwange Okwagwe musango kwange Uliatami omukongo kwange Katonda mukuterete Mameke sobu kumba wona Nafuse kabuzika we Mataiza monsona zona Bakonye chenji change Echinye kanti vantegeza Mundi muganda wawe Kabagala kubagati baliange Baliseru monde wawe Bafude mukalo kwangege Nobu kumba basonjole Ningami uraja fene Manso kote babwege Mungu banobota bawe Bameke senjala za fembigere Bawe mere babwegere Baliene bigere basindise Abalabe bange bakuse Zende ya kalinga bebase Nakute nabongote Uliruna kuba wemere Nakute Bayimbire buliom bayimbire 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 Jane mbuza tataluachi Katonda sabaluanyi Gwenja gana mponye visanyi Ate yanji uomu sayi Uomu kwa nombitonde yani Dalumululu guachi Awavoru kari kari Wanene sovieri kwani Saba mukama katonda wange hey. Bawe michere bakute Zensaba magezi wongo Boba tere muma wakuli akalo Bulichakuli achiva werero Omukuto guvaleto tulo Babenga mukuli abulijo Jala yebe fungu za kubuko Bazingane kate chiro Baja kumiro wano uto Ama penzi kwa switi kande kanta galako Pani Umaoko chonda weko mkwano kibe wiki Katunda yambe Meseje yange tuke joni Utenderele Ayayaya Tawanyumiza vyande kanzote Umukwano kukwande kanjite Kono mumusi mwampuri nantite Ayoyo Nota tambela ufete Jajajajajaja Katichi mekeza gali Jagala mbele na umukwano kutumuke ane Nakanyumiza kwa maoko jendi Oh yeah, I've been to your mukwano, my mother, my baby, I believe.